Bwasigala mutebe nga webase. Nga bwebasawo. Mukyalo yajja oluvannyuma nga n'obusungu bamuweddeko. Okimanyi nti obusungu bwa mukyalawo okuvaayo mu kisenga gyakuyamba ekiro nga taata n'akufukaamirira n'akwetondera biki biki ensonyiwa. Yali amaze okwekkutira. Sikiwakana. Okusinziira ku byendabye sikiwakanamu. Yoyo mwana katuta kyali mwana musajja munnange. Oba mbireke ebizigadde tukomaawo. Naye ati kati naamalayo nti ebisembayo nga nkomyawo naawe. Kale ngumiikiriza ako eddakiika ne weziba ttaano zokka. Kale nnyinza okuba nga byenkulazeeko bye bitini. Kagulekwe kambwe kati muzeeyi. Sikyanyumirwa biraba naye kandage nako nkalabe. Olaba nti ze kwetondere. Nnaanye nze nnakusunyiwa dde oba nnakusonyiwedda kubanga ekizibu kyange nkye mmanyi era tekinnatereera. Kyokka nnaanye mbonyaabonya obulamu bwo. Ndala ffe mbi tuli awo. Ekyanditugase kikyagaanye. Kitegeera mukwano. Bebi, nze nnakusonyiwedda nga nze sejjiinya. Nsonyiwa mangu. Era ekizibu nkimanyi ekiri wakati wange naawe. Nange, ngamba ogenda okubonyaabonya omwana wa bambi. Kampujjaalireko wano mu ntebe. Naye nga bwe weetonze, buli kimu kigenda kuggwa. Kye mbadde nkusaba, ogenda otandika okuntegekera kakyayi. Nange wano we nasuze. Entuwe yampiseemu. Naye njagala kipakaza enkyuse nnyo kuba kati ebyobufumbo nafunye mukwano gwange ambuulirira n'angamba ebyobufumbo ebibeera nange nesalawo nkwetondera nange nga sejjiri nakimye haaka bebi tofaayo genda ntegekere kakyayi sikimanyi soke tugende misenge okyuse olugoye oyambale endala denero zitaga kukozebwa. Aho nnooteeseza mukwano. Kakati n'omunange taata. Bituwa ne binsobera ndenga oba mbikulage. Naye ate nga bintu byo. Sikyayagala biraba omwana ono ŋŋenda mukwata ŋŋenda muzaalukuka ave ewanga nviire kubanga siyinza kubeera wakana musajja munnaake. Nedda taata. Olwo agende wa chairman ologenda mugamba ki? Ogende wa chairman. Oliwaleka mukyala ono ogende wa chairman. Wanu wamuleka ogende wa chairman. N'omuleka nga alongoosa. Oba yali ayoza bintu. Wabiki? Omuntu wange wazi okuseka. Halo. Ye mwami nazi okuseka. Ng'oli simanti olwaleero. Kano onyumye? Sitoche. Bulungi kali yote nawe ndagako wano kwerosi ddala kulaba kiramaanyi waliwo ensonga ze twagala okwogera naye waliwo ensonga ze twagala okumaliriza naye waliwo okatimba ebyapa byange ebiri eyo ddala tugende tubyogereko naye tulabe naye olume nnyo olwaleero kale mukwano. Nayina ensonga zange ze ngenza okunnyonnyola kyeyamaani waliyo eddaame lyange gye nnali nkozeeki mutwalira nga buli kyabugagga kyange nkiraamira omwana ono naye kati
nabyo ngenda bimujjako soko olindeko okimaite nyini muwano soko labe nyini mu mutabaniwa afuruma agamenjale muluma yatukira ku mchalao kutana nako soko hato bali bango ni jidde Kati, Ramotas, and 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 Kati,
ebyekikadde ebyomu kisenge bya buli kimu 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 naye mba njagala tukyusemu kati twabadde mu buli tugezeko omuntu ngenda kulaga ojja kulaba wenja I'm not sure if you're a good person. Kati ato wechituuse, chiseo wechandikumie, obujozi bususe. Aha, ngotandika wati ya kutandika kuendela mnyoba ya ngenye. Neba cho nondola. Nino kurondola kumanga, oi asset jendi nkuina kwa mvuna anizimu. Zengoyo kunesi, baku nkoyo kunondola, leka nkoleche njagala, nkoleche nkola mblamu. Nkwesi wako wesibi? Yesebo. Nkwesi wako wesibi? Achito inacho usobola. Luwa, chiche si sobola, chiche si kuwawa. Amaka garogo nana gakuwa, buli kimu kyoyagala obaki, buli kimu nkikugulira n'enkikuwa. Ah, jukira gye nakusanga wali olabika otya abantu nga bwerabira. Ati gana makoba laba? Ngalaba, yeah. Era nana gakwasa. Oba gankwasa, Tekisinga kiki esinga okwagala, nange nkoye ebizibu byo. Ebizibu bijja kugwawo, ekyo kikwendesa mu maka gange. Byonna kwatala matayi. Byonna mbirabye. Oza kukwata gaki? Byonna mbirabye. Wanyiza mukyala we? Tunakanvaamu, ate saala kunjogera mu maka wange wange. Saala kunjogera mu maka gange, ajja kunfundamu akanvaamu. Nkoye nange ebizibu byo. Lindako ke nakomawo. Mbikoye. Lindako ke nakomawo, ojja kunfunamu obuzibu. Ojja kunfunamu obuzibu. Kizibu. Si mukyala wo, wanyiza mukyala we Brenda. Kiki ekiri na maaso ati? Mukwano kiki? Kiki buzibu ki? Kiki soko mbulira kiki? Obadde ki? Kiki soko lina eva mu by'okaba naye kiki buzibu ki? Chichi. Toka bana inguli akale silika soko silipo mbuli. Chichi. Nkule bizuri atata wo. Chichi ate buzibu ki obadde ki muze yabadde. Ndiko yesayagala. Chichi buzibu ki kye kikali. Toka mbuli lese kigenda mbuli. Kitawo so bindu fast. Chichi buzibu ki akoze ki akola ki. I'm going to go to the house. Nabikwa bitegedde. Kikozera nga gwa muganda. Sina ko kyanga mu bandi. Kati yakubye deki.
Sichayagala chenjagala oje make wange tutule mu nsonga zino neto ibira no tomwana to mutusa ko bulabe sigala mtu sako kya bulabe chonna nkusubiza nze njagala afurume atwala omuntu we banvire chechoka chenkusaba nkweyanziza nnyo okundaga ebintu ebyo chechoka runojja kale muzeyi. Otyo, ensonga muzirabe bulungi nnyo, muzirabe ddala, katigono gwaita batya, nakugaba mawano oba taata nga wasiza mukyala we ng'omukyala
yenkana muwalawe omchala yenkana mutabani we emiyaka can you imagine tado lokwata saza bulungi mama natandiko kubanga yegadanga no mutabani waka no mutabani namanya ti munango no gwaleta muchala wa tata na ye miyaka jange sina chakola tata kamuyambe ko tuliye musowani em ochitegedde biebyo mubana abana mwembe kuliza ne mubazala na bachala mwembe basiza ochitegera wono ndaba problem ya age difference tata mzee nyo muwala muto nyo ate wale mvuke mvumulo size ye eri waka you know basalawo be same pichi okulabika nti ate ebintu babitiriza mwamuchala uyo complaints nyingi nyo tomfako njagala mwana olemedde okubako pichi ebango na baze mufumbo tata ngatasa za kabiliti ezongo zo misenga tazigusa ko muchala mwoi kana liko kubanga ate negadanga no mutabani ensonga zibenga ziterezeba anyway that is the world that those are, that's how things go on abantu bati bakole ebintu muganda wange sibi yangere nakatono gabri jo every wednesday every saturday ne oldo akusatu tubawo kubanga tukutusaako byansi loaded ensonga zwezigenze atubere begendereza nga tuwasa abachala betuwasa saako n'abaana baffe tuba disciplining banange obonfuna tokuleka mwana mutabani akuliridde kubera close to muomuchala wo gole so muchala omuto noleko mwana abira close nyole nyina oloko yagala kuteka obondi eyo mwana ajja kusabula mama we ngono wabadde akola you know witegere bitu byangu basajja mweberere mwana mabachala tuleme kuwebukanya ate kutuka kwecho you know nonda kumutabani we waka kweli. It's not fair. It's not fair at all. Rose Construction is about to graph it. Kuzwa 0 munana munana chinana munya zafu mu chenda mutano. Ojikubeko ojakuwa bafuna. Olabiki ntu kuzi kwenye waswa Emmanuel. As usual, okubanga kutusako biansi loaded wano ku Ugandan lifestyle. Tumitingate wiketako jebiakugweda. Yes.